Tuwaye tukyagenda mu maaso. Ndi ne Kabona Kasagazi Kansaze okuva e Masaka, musamize w'alinnya, ali ku kakiiko akakulira ab'enzikiriza y'obuwangwa wano mu Uganda. Naye muli balogo? Omulogo omwawula otya? Omulogo gwetwogerako, omulogo ye mubi. Omuntu yenna omulogo si oba nti omuntu alina essabo bw'embugo ye mulogo. Naye omuntu yenna bw'abeera n'omutima omubi aba mulogo. Era obola abaga nti ekyana kirina omutima ng'ogw'omulogo. Twakulanga bakadde baffe bakozesa ekintu ekyo. Omwana agamba yenna alina omutima Waliwo okubeera n'omutima omubi nga mulogo, naye ate oli n'agenda mu maaso. Anti omutima ogwo gwe gumuleetera okuba nti akola ebikolwa ebyo ebyobuki, ebyobulogo. Naye ffe tuli basawo abajjanjabi, so si abalogo. Abalogo bano boogerwako wano balina gye bava. Kiri kyenkugambe mwami gundi nti amannya gano ameetuume nga si ga buwangwa bwo gajja kutuleetera ebizibu. Kankulageko wano mu Bassekabaka ekyokubiri essula 9 n'onyola 20 21. Agambe nti Yolamu n'ayogera nti muteeketeeke, ne bateekateeka eggaali lye. Yolamu kabaka wa Akaziya ne kabaka wa Akaziya ne Akaziya kabaka wa Yuda ne bafuluma buli muntu mu ggaali lye, ne bafuluma okusinkana Yeeku, ne bamusanga musiri gwa Nabbosi Omuyezuleeri. Awo olwatuuka Yolamu bwe yalaba Yeeku n'ayogera nti, "Mirembe, Yeeku?" Yeeku n'addamu nti, "Mirembe ki, ng'obwenzi bwa nnyoko Yezebeeri n'obulogo bwe nga bukyali bungi obwenkanidde awo?" Obulo Yezebeeri ono yali Muyudaaya. Kati wano tewalina kitabo kyonna ekiwandiikiddwa nti abasajja bali obulogo bwaviira ddala wa eyo. Nga kyolaba wano ekisaddaaka baana kitukaabya amaziga wano. Ensi yonna, eggwanga likaaba, naye ekisaddaaka baana omanyi ki ajja kitya? Kijja Kivaawa? kitya? Kivaawa? Ekisaddaaka baana kyaviira ddala mu bazungu, kubanga Ibulayimu yakwata omwana we Isaaka amusaleko obulago asalire Katonda. Kati Katonda bwe yalaba agenda n'atamusala. musala bwati, Katonda n'amugamba nti, "Aa, tosala," n'ayeta ekifaananyi Lwaki ojuliza nnyo Kati lwaki ojuliza ebyawandiikibwa enzikiriza etaliiyo? Ebyawandiikibwa ebyo, kubanga naffe batuuka mu masinzizo fe we batandikirako, timugenda mu masabo, timwesiba amayirizi, timwesiba. Kakati tujja tutaga abantu. Waliwo abalogo mu Uganda wano Abalogo mwebali. Ne mu Buganda. Abalogo Kituufu, gyebali. webali. Gyebali. Obulogo bwabwe basooka kubikkula Bayibuli Naye ne nga anti babuyigiramu. kivudde ku mannya gano, amannya ge Eriyo bajja n'abalogo batuuma abatalina linnya okusinga mannya g'abazungu gano. Kubanga ebizibu Kabona. bino gye bivudde, Kabona. emitawaana gyonna gyonna givudde mu mannya g'abazungu. Twagala tusimbe Esebo. ensonga nga Esebo. tosimba nti lwakuba oyagala oyimirizeewo enzikirizayo nti erina weeva n'olwensonga eyo terina kulumbibwa mu ngeri eno n'eno n'eno. Naye njagala ogisimbe nga tojuliza bintu tukitwale nti bino tebiriiwo. Ombuulire abalogo abali mu Uganda. Abalogo bano gye bali bangi. Kiki ekibakkako ne batuuka okuloga? Ekibakkako, bakkibwako emyoyo emibi, nti waliwo emyoyo emibi. Kati bwana gundi, osobola okuba oli wano, eh? N'oba n'omuntu ng'alina omutima omubi, era bw'afa omuzimu gwe gubeera muki? Guba mubi nagwo, guba n'omutima omuki, nga guba n'omwoyo omubi. Kati yegyo emyoyo emibi. Kati waliwo amayembe ga kifaalo, waliwo ebitambo, waliwo ebiteega, waliwo ebitinti, waliwo amagini, eh? Waliwo ebidandi. Ebyokola ebyo byonna Katonda abikola nemu ebiri biki. Kati abantu abo bebeyambisa, nga beyambisa era emiti egisitula ebintu ebyo. Waliyo omuti oguyita omuzimu? Eh, giri negenda ne basimba ku malaalo, n'agolokosa ezimu emagombe n'akuyolako ettaka, alaba wootambudde n'akuyolako ettaka oba akagoyeko ne bateeka mu ddagala, n'ateeka mu kikebe, n'atwala emitwetwe w'omuzimu ogwo, n'asimayo akanya, n'agamba gerokka ogenda olumbe gundi. Bwe gutandika, kasita gugoloka emagombe, gugendera gunoonya olusululi naye nga gutandika okukola ki? Okutabaala. Abalogo wabo mwebali. Mwebali abakoze ebintu ebyo. Ekyokubiri, tuyinze wano batakosa buwangwa bwaffe. Abajjajja baffe abamu bavudde mu mawanga amalala, babuje buwangwa bw'e Kenya, babuleese wano, baleese amajini amabi. Waliyo buli kintu kyonna, waliyo ekirungi n'ekizadde. N'amayembe ga kifaalu wali, amayembe waliwo amazadde n'agaki agakifaalu, naye N'agakifaalu. agakifaalu ago gagulibwa bugulibwa. Kati Oba kati bangi banoonya kati obugagga, basaddaasa n'abigula nebituuka ewaka nebimusaba abantu nebikola ki. Kati tuli mu kulwanisa nnyo abantu abaguna ebintu ebifaanana bwebityo, okulabika nga bonna tubajja mu buwangwa bw'abajjajja baffe. Kati mwe musamira myoyo ki? Ffe tusamirira ddala lubaale, emizimu emizadde, lubaale omuzadde, amayembe amazadde, emisambu emizadde, eyo gye tusamira. Era tusina emmandwa ezikwetegattako wano ng'e Buganda ez'abanywanyi b'emikago. Nga bw'olaba bajjajja Ndawula Kyalubimba omwesokoza myambe, emanda yava yani oyo Ndawula Kyalubimba omwesokoza myambe, oyo yava Busoga, jjajja Lwebembere omunaku, oyo yava Mwankole, naye nga munywanyi wa Mukagwa wano era tumusamira. Jjajja Muleeguza Kirimba kya nnyina Mbibi yava Buziba ne bajja wano, Lubanga yava Buluuli, yakulya n'abalongo kati byonna byonna, naye nga ogwo mukago bajjajjaffe gwe batta n'abasajja. Okusamira kuno omuntu afunamu ki? Kiki ekimutwala okutuuka akole bw'atyo? Okusamira kwennyini eryo eggulu lyo lyennyini ly'oba onoonya, era omusamize yennyini asamidde ddala emmandwa ze yagenda okutuuka mu maaso ga Katonda. Ddala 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 amulabeko nga tosamidde, era bw'olifa nga tosamidde omanya nti omuliro gukulinze, Katonda togenda kumulaba, kubanga oba okoledde ddala mu buwangwa bwo nga bwe yakukola. Nti Katonda yagamba nti ono munankola anayogera nga Lunankole, ono Omuganda anayogera nga Oluganda, ono Musoga anayogera nga Lusoga, ono Mutoolo Mukinamuzi. Yali alina kyategeeza, buli omu n'amuwa ki obuwangwa bwe. N'ateeka ebitooke mu lusuku n'olaba nti waliwo Nakitembe, Nakabululu, Muvubo, naye tiwali kya Nakitembe kizaala Muvubo. Okusamira abakola ebintu bino mubeera mwekisiza ki? Abasinga bendaba babeera awo bali mu ngeri ya ntiisa, baavu nnyo ekigenze ewala, bambadde obusiripasiripa, kiki? Abo tibategeerera ddala buwangwa bw'abajjajja baabwe, era abo abantu abeerimbise mu kintu nga tibakitegeera, bw'oba olaba nti ŋŋenda mbayisaamu n'ekibooko. Oba Lubaale abaavuwaza? Lubaale ezaffe tezaavuwaza, Lubaale tayavuwaza, Lubaale agabugagga n'okwerimbika mu kintu kyatakola ki. Kati n'abamu ajera n'abalaba empewo, ne tubeera ku mikolo egimu, oli bw'alengera nga empewo erinnye ku muntu ey'amaanyi ennyo nekola, n'agamba nange kantandike, naye ng'anyeenya omutwe nga naye yeekola obusolusolu, nga taliiko ki, taliiko mpewo, taliiko maanyi gali kugamba, naye anoonya. Ate mu ntandikwa watugaye buli muntu alina omukasa, wagambye ki? Mukasa. Buli muntu yenna ali wano mukati, ekitegeeza bw'aba ndiko, buli muntu yenna ali mu nsi aliko emmando ya jjajja Mukasa. Mukasa abaako emmando eyo, naye nga takkibwako, kati nga emuyitirako buki kujja kukuuma kumukola ki. Kati gwe kukamuga ki kujoba tuliko emyoyo egitukkako. Kati ate bwe mu kika mwe muba musamidde, si mwenna nti mulinnyibwako, waliwo abalinnyibwako batono, ne balinnyibwako abantu nga bana ne bakulembera mmwe, kati mwe ne mugoberera, naye muba n'emmandwa zammwe era ezibakuuma ez'enju eyo oba ez'ekika ekyo. Kati gwe osamira eriwa? Kati nze nsamira emmandwa mpitirivu, tayinza kumanya, kubanga nze kati nyinza okunkulembera abasirikale abafu ab'empingu y'amayembe amazadde. Bagayita batya? Abasirikale abo abakwata okusinga nnyo amayembe ga kifaalu, nduumira abasirikale kumpi obukadde 16. Be bakwata gali amabi? Be bakwatagana amabi. Nyinawo obukadde 16, nyina ab'omu bbanga, ejje ery'omu bbanga eriwo jjajja Kiwanuka, nyina abasirikale abasukka mu bukadde 10. Lwaki terikwata laddu eno ebadde ery'okuttaka? Waliwo laddu ebadde ekuba abantu. Laddu zino ezikuba abantu, laddu zivudde, waliwo ensonga eyaleetera laddu zino okukuba abantu, nga zividde ddala ku masimu agavudde mu Bachina, amasimu g'Abachina. So si Kiwanuka? Si jjajja Kiwanuka. Amasimu g'Abachina tanyiiga n'agaaka jjajja Kiwanuka. Waliwo akantu akalimu kenja okunnyonnyola oluvannyuma okategeera, akale akasika laddu ezo, naye nga ag'Abachina ne zitandika okukuba abantu. Kyova olaba nti zissa abantu, naye nga Abachina balina eneejinga gye beejingamu nga bajja gundi tekinologi oyo bamugja waggulu ku jjajja Kiwanuka ne Musoke ne bamussa ku ssimu yaabwe. Bamugjayo mwaka ki? Kati bwe bamala okukikola ekintu ekyo, ne kirabika nga essimu ezo ffe twazigezesezza, naffe twakoze research. Mwabasamize research wamwe mulina laddu zivaawa ezimalawo abantu? Kabono nnimba. Okwetegereza nga ekintu kyekyo kyennyini. Mwakoze okunoonyereza abasamize? Okunoonyereza. Mulina lab eyammwe? Kusanga mu mwezi guno nga guggwako togenda kuddamu kulaba muntu azze mukuba laddu. Ebyo ebya laddu sooka ebyobulogo bino. Ebyobulogo. Obulogo mwabasamize musobola okwekolamu omulimu ne mumalawo obulogo? Abantu abakola ebikolwa ebyekirogo mulina okusaddaaka? Butereevu, tuteekwa okubamalirawo ddala ddala butereevu abakola ebikola by'obulogo. Musobola oba nammwe mwe bamu? Tusobolera ddala, era nze nkugamba nti Masaka Region nga bw'ogiraba, disitulikiti 7 maze okugololerayo ddala ddala. Mulimu Sembabule? Sembabule. Lwengo? Lwengo, Kalungu, Rakayi. Rakayi, Kalangala, yonna, naye nga wonna ntuttewo tulongoosezza. Era kati ensonga eriwo entuufu nti abantu abakyamu tubadde nga abantu abo tubakwata ne tubatwala ku poliisi. Ne tubatuusa ku polisi, polisi ne batwala mu kooti. Gavumenti yalema okulongoosa etteeka ly'abalogo tiririyo. Otuuka mu kooti nga babata. Toyinza kukakasa bulogo mu kooti. Nga babata. Kakati ne ŋŋamba nti tukwata abantu babata. Ekisaddaaka abaana kyeyongera, ekibba abantu kyeyongera, ekikwata abakazi kyeyongedde. Kwe kwava ndowooza n'okubagoba ku kyalo. Ne ŋŋamba kankole poliisi eyange. Tutandike okuba nti ne kooti mpozesenga abantu abali mu gw'owozesa gwagaba ekibonerezo. Nze nga ebibonerezo ne ŋŋunjula olwo n'akimala. Bwe banaakuloga. Tebasobola kundoga kubanga ate nze mbasinga amaanyi. Ekitegeeza oba basinga naawe oba mulogo. Atuuse okukola ekintu ekyo taba muntu mulungi nnyo. Anti wulira, sitaani bw'aba ayingidde mu kifo, omuntu omulala n'ajja n'amuggyawo n'amaanyi agatetegeera, tebaga nti naye sitaani munne w'oyaze. Anti kakati gwe okulwanisa ekyo oteekwa okuba ng'olina amaanyi ate amatu ag'obutuukirivu agasobola okusinza kiri ekiri amaanyi, ng'oliko amaanyi g'obutuukirivu ne galwanisa ki ekibi kiri n'okimalawo. Abantu lwaki bagula amayembe? Mpulira nnyo ebyo, tukola amawulire amayembe ku kyalo. Amayembe okusinga amayembe ga kifaalu gasinze nnyo nakugulwa abantu bagagga. Ddala. Abagagga bennyini nnyini nnyini be baleetera eddala kuno amayembe. Kiki baba baagala ki? Omugagga ejjembe lya kifaalu eryo bw'olaba bagakola batuze tukwata nga batunyonnyola nalikola bwe nti ne bwe nti ejjembe lya kifaalu ebintu ebigendamu n'okuliwanga ejjembe limu lisobola okumalawo obukadde 10. Kakati omwavu ono tasobola kuwanga jjembe eryo ateekamu ssente ezo zonna anoonye kiki? Kiki ky'anoonya? Kati bw'amala okuleeta omugagga anoonya obugagga. Gwe mululu, si gwe mululu. Nga likola. Si gwe mulugu. Anti gwe mulugu nga likola nga likola nga likola nga bazimbye ebizimbe mu Kampala arcade ziri buno biki bagagga. Kati bamala okukola ssente nga limuga nti owaayo omanyi nti mbikooye bino eby'okunsalira embuzi nze njagala mwana. Nga limuga nti oba ogaanye ntwala nja kulya wuwo. Nga kiryayo omu. Kati agenda okulaba bwe kiddamu nga kikola ssente nga kikola ssente nga kidda kimusaba omulala. Kwekwata abaana b'abantu. Bajja ne babibabuulira. Saddaaka abennyini be tukwata abo. Babibabuulira nga baagala mubayambe. Tubayambe abagagga. Ekintu kimutobedde abalala obasanga batudde mu mabaala, musajja wavunaanyizibwa bamubala ssaawa 8 10. Atwaliriza obudde bukole ki? Buzibu kye bugebe nga bunaatera okutya. Abati beebaka bibasuna ekiro ne kijja ne kimuyonka amabeere ne kimunuuna amatu ne kimusuna. Ebyo mbikozesa n'abakazi. Tekimugaana kwebaka. Kati bw'atwaliriza obudde ng'agenda mu mabaala ng'eyo ng'abeerako awo. Omulala mugagga tava mu bbaala. Abagagga tebava mu bbaala. Ye mugagga ono akuba kiraabu. Omugagga atava mu kiraabu komba alina ekimutawanya. Mu buliri atyamu. Abagagga bwe baliguza amayembe ga kifaalu. Wano abaavu batono tiwali mwavu asobola kugula jjembe lya kifaalu. Naye kati gwe lwaki Lubaale takuwaayo akeedi n'ozimba akeedi ng'eyo? Lubaale akeedi ne bwe zinaaba 10 agenda kuzimba akyakolera ddala naye ate akyalina abantu baawa bangi. Alina by'akoledde kati ebingi nnyo by'olaga. Emmotoka nvuga mpya, amayumba nzimbye, ebibanja nnyina, amataka nnyina, biki kakati ebintu byebugagga mbiyina. Akola atya awo? Ssente aleeta atya? Ssente bwe mikisa mukisa. Kati nga bw'obudde wano ogenda okulaba ng'omukisa guzze. Ng'ensanga abalwadde basiiba awo babuka ffe nze sijjanjaba mulwadde wa 5,000. Osimbukira mu meka? Ffe tetubajjanjaba. Naye ng'ojjanjaba biki? Tetubajjanjaba ogenda okugenda okukakanya nga akumalidde n'obudde buwanvu. Kati abo tuyamba bayamba ate n'agenda bugenzi n'omuyamba buyambi n'omujjanjabira bwereere. Nga bw'olaba nkwata amayembe aga kifaalu. Abo tetubaggyako ssente. Bwereere. Alina ekimutawanya nga tuyamba ng'agenda. Kati gw'oyamba akuwa ssente y'aliwa? Gw'oyamba akuwa ssente y'aliwa? Bibo bye nkugereza nti gye gy'emikisa. Ako nja kukerekera. Kakati egyo emikisa egijja lijja ne kijja Lubaale zigaba. Era zikyakola. Ate n'amayembe abayembe bafunye obuzibu abalina amayembe gabakoledde naye ate gabaleetedde obuzibu munene kubanga bw'amala okugula ate ne kimusaba omuntu. Kati ate afunye ekikolimo abamu bali mu makomera. Abalala babasibye, abalala bafunye ebikolimo, abalala basula bakulungutana. Kati kirabika nti yandibadde akwata mpola mpola Lubaale zikola ki? Ne zimuwa n'atagula mayembe. Tuwaye nkyali ne kabona Kasagazi Kansaze wagaye ddala ani? Muti gwa nsumaki gufumita ento n'enkulu. Tukyagenda mu maaso katukomewo.